Hello, mine heart helpers, malamisizaako mikwano. All our Luganda listeners, mine heart helpers who are listening in Luganda. This is a message just because me, I know only two languages better. That is English and the Luganda. And English I'm not like better, but Luganda is my mother language. I grown up here in Kampala suburbs, in the ghetto. I'm one of the victims of such children who are in my heart beating like they need help. Oh my God, it's Luganda. Ndio omu kwaba abantu nze Kefa God's Love ayogera namwe. Ndio omu kwaba abantu abawenjangako. Atuva ku ssomero tugenda ntuwenje ebyuma scrap nitubitunda. Mbaddewo okwo ku bulamu nga tewali wadde ekikumi. Mbaddewo okwo nga ngenda ku ssomero nga bampa nnusu 200. 12 goyizo gamba byali bya myaka jadda 2025 20 mwemeka ninga nogenda okusoma. Baddeko obulamu taata wange we yafiira mu 2003. Nemmanyi obulamu kye butegeeza, nemmanya kye bayita okwewola, ne gye mwewola ne batukesera nti bakyasobola nabbawula kubanga temusobola sasula. Baddeko obulamu obusuuliddwako bintu ebweru nga mupangisa. Nkulidde Katwe we wantu wenyiza okugamba kyekyalo kyange. Buli muntu yali alabeko Katwe Town Zone batandise okuzimbayo ku nguudo naye ffe twaliyoko myaka gya 9 nga gye tubeera. In other words, njogera nammwe kubanga life gye ntambuliddemu naye mmanyi obulumi obuliyo. Ensonga bagamba bannange tubeko kye twekuŋŋaanyaamu ng'abantu. Sirina kinene naye nze nsobola gezaako kikola kyo kituusanga bwe kiri. Kyobompadde sobola kituusanga bwe kiri. Obweyamu bwange kituusanga bwe kiri. Kiyambye abaana kubanga bagambe mabegako tulina abaana mu Uganda mokka. Tulina abaana abawerera ddala millions 22 abali wansi w'emyaka 14 n'okugendera ddala wansi ate nga buli makya tuzaala. So nabo beeyongerako population yaabwe yeeyongerako mangu. Lwakubanga nti abaana ab'emyaka 14 omwana ogenda ku myaka 15 kitwala omwaka mulamba. Ne population y'abano abantu abali wakati w'emyaka 11 0 day oba 1 day n'emyaka 14 buli lunaku kweyongerako population yaabwe erinnya buli lunaku. Ne kitafaanagana bali abayingira emyaka 65 okusukkawo. Population eri wano wakati w'emyaka 14 paka ku myaka 65 bali obukadde 2 oba mu kamu 2 bwe batyo. Bakulukiza olusi na kuwera buwezi. Naye sofa tulina obukadde 22 obutasobola wadde okwekolerera. Obutasobola wadde okugenda okwefunira ekyokulya. Nga ne bazadde baabwe abamu babasuula ku street oba abaana abamu babambala ne bagenda. Olw'embeera abazadde baabwe gye bayitamu. Abamu family violence oba ngambe violence ebeera waka mama akubye taata asima taata yayenze mukazi atambudde abaana biki abaana bakulira mu mbeera efaanana bw'etyo. Bingi nnyo tusobola obbyaŋŋanga naye twali tusaba tusooke twaŋŋanga obulamu bw'abaana abato baleme okurizootinga nga ffe bwe tukuze. Nze kintuuseeko saagala kituuke ku mwana wange. Ate newankubadde nti nyinza okuba nga sirina mwana obanga naawe wampuliriza tolina mwana oli omu ku muzadde w'abo abaana kubanga nawe wawo bazaala bagenda kuyingirirawo direct mu baana bali. So bwe tutateekateekawo omusingi oba okuteekateekawo ennambika gye tuyinza okuddukirira abaana nga tetunnalinda gavumenti. Gavumenti erina enteekateeka gy'eteereddewo ku lw'abo abaana gyesiiba eyisa ng'egamba katuyambe mu abakulu musobole okuyamba abaana naye tetusobola kitegeera lwakuba tetunnamanya ku buvune buli ku ggwanga lyaffe okuba nga tuli vulnerable. State eno ekyabalirwa mbaavu singa paka n'okusukka 2040 singa tetufaayo kudduukirira abaana baffe n'okuddukirira abato okuba nga tubateerawo omusingi. So mulanga gwange okuyita buli muntu yenna gy'ali nti the helper, mine heart helper, yoyo omuntu ali wakati w'emyaka 14 n'okweyongera paka ku myaka 65 ye helper. Naye nga weetaaga okubeera opa okubeera ow'omugaso
olina okutunuulira nnyo oveemu endowooza oba mindset ey'okugamba bampe abantu abasinga abantu batudde obuvunaanyizibwa ne babusuula ku gavumenti babusudde ku basomesa nga bo balowooza bajja bbawa n'abasomesa bajja balabirira abaana baabwe bagweyo nedda mukwano gwange oba ssente obuvunaanyizibwa tebuli mu kututubuwa ssente sente tusobola ogituma ekintu kyonna naye obuvunaanyizibwa bw'okuza omwana tusobola butuma ssente ne buggwayo sente ekolako ka percentage kati nnyo nga 10%. Obuvunaanyizibwa businga kuva mu ggwe. Eddoboozi lyo abaana balamu betaaga eddoboozi ly'amaana betaaga omuntu ayinza obbakumakuma n'abagamba yogera genda wano okola kino tokola kino. In other words, twetaagibwa nnyo ffe okusinga ssente. Twetaagibwa nnyo okuba nga tusobola obalowoleza ne tubategekera emmere embyagi ne tukolawo amasitoowa aganaalisa abaana baffe katube nga tukoze katube nga tetukoze. Emmere twetaaga okuba nga tuteekawo ebyagi twetaaga kuteekawo food store twetaaga kuteekawo tubiyite bans tubiyite shelters abaana baffe abamu abatasobodde kufuna we basula abagenzi olwakubanga ffe tukyankalanye mu maka gaffe babeeko we baddukira ne bataddukira ku street gye babasanga abamu bagenze mu drug abuse ne babeera abused ne drugs abamu baresortinze nga ba victims ba sexual abuse oba sexual immorality bingi nnyo beturesortinze mu mikwano byange tosobola nakwogera wano kubanga bamuyinza n'otwesitalako nga mulowooza tuli bayaaye tuli bagwagwa tuli baki naye kambabulire mikwano gyange obulamu obumu bukusindikiriza okubaako woogwa nga tewali sande kubanga teweeyagalidde kubaawo oba mubalizotinze bamalaaya nga abamu basobola baleetawo naye waliwo omuntu gwensobola okuleetawo nasobola okugamba obulamu bwayitamu nga malaaya sobola okuleetawo omuntu ayinza okugamba yayingira ty okubanga abamu kwabo abamu kubakuba abantu ebikonde ekiro basobole okunyaga obusimu nga baana bato lwakuba abakulu babasanga ku street ne bagamba tojja kubeerako wano gana amatwale gange tugende tuvube tugende mu ttuwa ne bajja nga bakuba omwana ajja nagamba mpa akasimu n'ogaana ne bakuba naye nga abakuba yesiusi yakuba naye abamukubirako bavubuka abalabe basindikidde banga tojja funa wosula kubanga wasula street nayingira mu kitandika okubba we baba bagoba abantu bali abakulu tebabakwata bakwata bwana buto ewe resort nga babokyezza ebipiira onakulwayo message ya leero itibwa you've got a second oyina akatikitiki okyalina akatikitiki mu bulamu bwo bwolina bonna tugenda kuyiga about time tugenda kuyiga ku kye bayita obudde. Lwaki tulina obudde? Y'obudde kyeki? Y'obulamu kyeki? Bwe twagala okutaasa obw'abaana kyeki? Nga tetunagenda wala nnyo mikwano gyange abawuliza mu Luganda naafunye omukisa n'owuliza mu Luzungu engeri gye nziramu message eno ne ngikyusa mu Luganda nyinza mu Luzungu ebigambo yinza obutakozesa bye bimu ba ne arrangement etabeera y'emu naye nga woomanyi nti nfaayo tusobole okuba nga ffenna tucommunicatinga oli waddemu okuba nga ocheckinga ku YouTube kubanga ne message nasalawo nga bwebeera empanvu giteekenga ku YouTube gwafunye akadde ojja n'okwata mu link eyo n'ogenda ku YouTube n'owachinga message eno ate n'ofuna akadde n'okisharingako nani ne munno tusobole okubeera nga woba tolina budde kati tusobole ofuna obudde mu maaso n'okola kiri n'ocheckinga message eno n'ogoberera message zino kubanga mikwano gyange kye nafunye n'ekirala nti message endala ze mbadde mpeereza ng'emabega zibadde nnungi nnyo naye ng'oluusi zibadde zibulamu engeri arrangement era njafuna ng'akadde tusobole okuba nga tuziddamu naye nga sinagenda wala katusooke tusabe kitange nkwebaza ku lw'abakwano bange era nkwebaza ku lw'abannange bonna abawuliriza bali emabega eyo abeeteeseteese okubeera nga bawuliriza message eno ng'ate emitima gyabwe giyayana okubako gye bayayamba kubanga okuyamba mutima okuyamba si lwakuba nga tulina bingi wabula tuyamba lwakuba twagala nnyo tuyayana okuba nga tunoonya obwakabaka bakatonda okuba nga tunoonya katonda oyo atugamba okwagalanga bannaffe nga betuyagala ffekka era nkuyita kitange nti jangu otuwombeka emitima gyaffe ffenna tuyige nze nvaawo katonda wange gwojje obeerewo nteeseteese emmeeza enyo mukama wange gwojje ogabule era kunnake tutaddewo ku mmeeza eno okusobola okutuusako bannaffe ketulina oba ekigambo kyotuwadde kekoko otugamba nti muweeyoko ebyo bye mbawadde ng'otugamba mu Yokaana essula ya 21 onyiiya olw'12 n'olw'13 n'agamba nti bring of what you have got and come let us dine otuyise ku mmeeza yo tugabane otuyise ku mmeeza yo mukama wange ogabule abantu bo naffe mukama kituva twetoowaza nga tuteekateeka emmeeza yaffe tuteekateeka emitima gyaffe gwe mukama wange jangu ogabule okuyita mu ffe oliise abantu b'osomese oteeketeeke oasembolinge nga mission ya Mighty Heart Helpers okwasembolinga abaweereza bonna ab'obuyambi tusobole okudduukirira abato tusobole okudduukirira bannaffe abeetaaga obuyambi mu bunafu bwabwe mu linnya lya Yesu Kristo mukama tukusaba era twebaza nti oli wamu naffe
twebaza ekigambo kyo twali tusabe njangu tuyambe kireme okugwa ku lwazi wabula kigwe ku ttaka eggimu kubanga Mukama okabalira wamu naffe gwe otukabala jangu otukabalire Mukama jangu tuyambe okabala emitima gyaffe tusobole okusiga ensigo zo tunaasuubiramu amakungula kubanga bwe tunaasiga kwabo abantu be tulowooza nti baasigadda nga tuyimirira ku byaba ne tugaana okwekabalira nga bwagamba Yeremiya 4:3 nti bw'ati bwayogera Mukama eri abasajja ba Yuda ne Yerusaalemi nti mukabale ettaka lyammwe eritali ddime ne musiga ensigo zammwe maggwa. Taata naffe lwayo tuzze kwekabala tukabale emitima gyaffe egitali mirime n'ekigambo kyo n'amaanyi go n'ensigo yo yoka okusiga ensigo zaffe maggwa olw'okuba tulowooza nti tumanyi ffenna naye nga tetumanyi. Tukwebaza kubanga oli wamu naffe nya Kristo Yesu Mukama waffe, amiina. Ab'emikwano abampuliriza nga tugenda mu kigambo mbasabye mubeeyalinge nange kyonna kye nsobodde okwogera kigabane ne munno. Subscribinga ku YouTube eno si lwa kubanga nti YouTube atuwa ssente, naye mbasaba bwe nti ng'abamu bwe tulina ebirowoozo oba si birowoozo byokka kituufu YouTube agaba ssente ba subscribers ababeera abangi ku channel, naye mbasabye musharinge video eno ate na buli agisharinze subscribinga olimu okusuwanga message eziddangako buli kaseera. Otekeko notification nti gwe buli otekeko akadde nti buli message wejjena akadde kajjenga ku simu yo osobola okubeera nga okola kigwa. Ate munnanga atalina YouTube ng'oli mukuwuliriza munno yakuleesedde n'olaba obubaka buno nyiikira obeere ng'omubuuzanga bannange waliyo akapya osobola okuba ng'ogabana obulaka obunaddirirangako. Tujja preachinganga ennaku ezaabuliddako bw'oba osobodde owulira message eno ng'osobodde funa akaseera akamu osobola okuddamu n'owuliza kapisa akalala kubanga message eno yeekutulakutula lwakuba munnange device gye tulina akozesa simu muno musobodde bannange twetaaga kamera, twetaaga n'okulongoosa abantu basobola okurekodingira ate n'okusobola okubeera nga turekodinga nga bangi. Saagala kubeera nga ministeringa nga nzeka mu studio wabula ne bannanga abamu abasobola okubeerawo tubeere nga tugabana ebimu ebigambo tubigabanenga mu Luzungu abe bavuunulirawo mu Luganda. Kijja tuyamba nnyo wabaawo Oluganda asobola okuvuunula mu Luzungu n'ovuunula mu Luzungu nga njogera mu Luganda kijja tukolera bulungi oba n'ovuunula mu Luzungu oba mu Luganda nga tuwanyisa ennimi eyo tusobole okusevinganga obudde tufunenga ab'Oluzungu kye bafuna ate waawo n'abooluganda kye bakola ki kye bafuna mu kigambo. Kakano katugende mu kigambo. Amanya gange Nzeke for God's Love okuva ku mu Mine Heart Helpers ministry eno mikwano gyange batawulira ku foundation zaayo. Ministry ya Mine Heart Helpers is a love and worship Christian ministry of hopes. Tuli wano okubanga twagala n'abannaffe nga twagala bannaffe okusobola ovaamu eddoboozi ery'okusinza okugasa bannaffe era tuli bakristaayo abakkiriza abalokole abaliyo beeteeseteese okuba nga tuweereza bannaffe mubuweereza obw'okuyamba. Mikwano ya mu bufunze yeyo profile yaffe by background yaffe twatandika ministry eno nga tugitandikira Mukama yampa ekigambo kino nga Nzeke for God's Love. Mukama yampa ekigambo kino ekyokutandika ministry eno Love and Worship Ministry of Hopes nga mu kusooka twali yampa ekigambo kino okuweerezanga gye muli naye nti okuweereza kubanga nalowooza nga sirina ssente sirina kiki naye nga zino essimu oluusi nabeeranga nazo naye nga ntya ngamba neetaaga ogenda okutegeka enkuŋŋaana ennene nsobola okwogera n'abaweereza ab'enjawulo nga bw'atuwa olunyiriri oluli mu Yeremiya 4:5 wa commissioning ogenda okuba nga twasembulinga ba helpers tusobole okubeera nga bayimirira awamu tusobole okuddukirira bannaffe abamu nga tubagamba badduke bayingire mu bisenge ebiriko enkomera. Ebisenge ebiriko enkomera ebisenge eby'okuyitibwa kwaffe nga buli muntu ayamba munne nga twagalana olwotubeera twezingiddwako enkomera buli munnaffe okubeera nga tagwa mbuzibu n'abeera nga asobola okubeera nga addukirirwa oba munnaffe ntumuyamba okuba nga tumugayidinga n'atagwa mbuzibu. Weewaawo y'ensonga lwaki tuli wano. Mukama abampeera omukisa nga tuyingira mu kigambo. Olunaku lwayo tugenda kusharinga ekigambo kye bayita obudde. Nga ntandika nja bagamba waliwo ka phrase akamu Mukama wange oba akanyiri oba ebigambo bye nawandiika omwoyo wa Mukama bye yannyamba okuba nga mbikkulira. Ebigambo bino bigamba bwe biti mu Luzungu oba mu lufuutifuuti bigamba bwe biti nti life is made in heartbeats, time is made in seconds, so time is life as seconds is we are made to number the heartbeats. Ti obulamu bukolebwa muntu nnusi za mutima era n'obudde bukolebwa mu butikitiki. N'olwekyo obudde bwe bulamu kubanga obudde bwakolebwa ku balantu nnunsi za mutima. Olunaku lwayo tuba tuyiga ku bigambo by'omutima nagambye okugaba kitwala mutima oba okugaba guba mutima. Twogera ku nsonga z'omutima ng'aba Mine Heart Helpers. Mine be bantu abo Mukama baayita babe bagamba abaana be abeezudde
okubeera nga baagala okuweereza Katonda watali kwemulugunya wabula mu kutya Katonda. Bwe tuba tutya Katonda ekitegeeza tuba tugondera ekigambo kye nga bwe yogera mu Yokaana 15 atugamba nti abo abamwagala be batya ekigambo kye era bakola byalagira. So bwe abakola byalagira Mukama waffe atugamba mu Yokaana 15 nze kye mbalagira nti mwagalanenga. Atugamba mu Yokaana 15 My God 15 Yokaana 15 nyirirwa mwenda atugamba nga kitange bwe yanjagala nange mbaagadde so n'olwekyo mweyongerenga mu kwagala kwange. Tuli wano ne vision ey'okubeera nga twagala Katonda twongerayo okwagala kwa Katonda. Twogerayo okwagala kwa Katonda. So mikwano gyange mukwongerayo okwagala kwa Katonda. Katonda yayagala. So in other words nabagamba emabegako mu kuyigiriza kwemala njigiriza titusobola kuwa muntu kyotalina okwagala tuba tugaba naye oba oyagala munno nga oyagala okatusobola kwagala munno nga toyina kwagala tusobola gaba kyotalina. In other words okwagala kwe tuwawo kwe kwagala Katonda kwatuwadde era kwe yayagala omwana we n'amutuwa nawe omwana we n'atwagala n'atufiirira ku lw'ebibi byaffe n'atugala nammwe mweyongereyo mu kwagala okwo n'atugala mwagalenenga nze kyembagamba mwagalanenga wema mwagalananga teri nkomerero. In other words, the vision ya Mine Heart Helpers is to end the end as we love God forward. Tuliwo kwagala, tuliwo komekereza nkomekerero. Wabaawo ng'okufa kukomekereza obulamu bw'abannaffe tulina okuddukira okuba nga tujjawo ebyo ebyabadde bizikiriza bannaffe mu kufa. Tulwanyise accidents ezitutwalako bannaffe. Tulwanyise okupakuka abantu bonna kwe bakozesa. Abamu bapakuka lwavunaanyizibwa, abamu basanga beetomedde, abamu basanga balidde mu bannaabwe lwakuba batya obuvunaanyizibwa. Balowooza balina ebyetaago bingi nnyo okukira bannaabwe. Naye mbagamba mikwano gyange Katonda amanyi nti twetaaga. Bw'ati bw'ayogera Matayo 6 olunyiriro lwa 32 nti amanyi twetaaga okulya, twetaaga okunywa, twetaaga okukola kibyo naye kimanyi twetaaga. So kitugwanidde byeraliikirira kubanga kimanyi twetaaga agamba soke tunoonye obwakabaka n'obutuukirivu byonna bigenda twongerwako. Bwe tuba tunoonya obwakabaka bwakano n'obutuukirivu tugenda mu kusaba ate bwe tuba tusaba tugamba Mukama otwemere yaffe eya buli lunaku nga otwemere yaffe eyaleero ya buli lunaku kitegeeza tulina kwesabira ffeffe nga ffe. Kitegeeza buli munno amatalinga munno agassa okubeera naye. In other words kyakuwadde Katonda si kikyowekawo bula mmere ya bonna. Atugambye bw'ati nti oba bwe yanjigiriza mpa ekigambo ekinagamba nti obulamu buli mu ntunusi za mutima. Ensonga z'omutima omutima kyeki kale kanjogereko bwe nti mu lufutifuti. Olunaku olw'olumere ampa ekigambo nga ntambula ku street ya William awo ku kizimbe kya Kalungi yaŋŋamba tikyuse ekigambo nti wandiika ekigambo yaŋŋamba bw'ati tiwandiika ekigambo kikiyamba okuwandiika mikwano gyange yaŋŋamba nti wandiika ekigambo heart spellinga ekigambo heart ne spellinga nga ntambula mu kubo ne spellinga H-E-A-R-T n'amaana ŋŋamba ekyo kigambo kinti heart ne maana ŋŋamba nti ddira H eri mu maaso g'ekigambo heart ogitwale mabega w'ekigambo heart n'aŋŋamba kati then wisome ekigambo ekyo wandiika ekigambo ekyo ne mpandiika E-A-R-T-H n'aŋŋamba kigambo ki ekivaamu ne mugamba earth n'agamba nti heart is earth but whose heart is earth you stay nti omutima nti ekigambo kino heart kigambo kya luzungu kitegeeza omutima. Yaŋŋamba nti ekigambo ekyo bw'oba ogidde ereeta ekisookerwako H n'ogiteeka emabega w'ekigambo ekyo ojjamu kigambo kino ekigambo earth nga y'ensi. N'aŋŋamba nti earth is heart nti earth is earth nti omutima nsi naye ensi nti earth is heart but whose heart is earth we stay naye omutima guno gwani ensi eno kwe tuli. Ne mukama wange simanyi n'aŋŋamba it is mine heart mutima gwange. Ensi kwe tuli mutima gwa Katonda. Ensi kwe tuli mutima gwa Katonda. Ekyo kiteeke mu ndowooza mukwano gwange gwampuliriza. Mbuuzaako wakyaliko dinga keberako mera ngo keberako olabe mikwano gyange mbagamba nti omutima gwe tulimu gwa Katonda. Ensi kwe tuli mutima gwani? Mutima gwa Katonda ow'eggulu yatonda eggulu n'ensi. Gwe mukwano gwange awuliriza
obadde tomanyi nti oli ku nsi naye oli mu mutima gwa Katonda, nti Katonda akulowoozaako, oli mu mutima gwa akulowoozaako ekiro n'emisana, akulaba buli kiru ky'okola, amanyi nti ayagala nnyo ogase. Mbadde ngezaako kugamba nti oli mu mutima gwa Katonda, naye kakino nakyo kyetaaga okimanyi nti omutima ogutalina ntunnunsi guba mufu. Olwaleero nyina ekintu kye njagala okudemonstratingira wano oba okulaga okwolesa maaso go nti omuntu bw'abanga abadde alina omutima, bangi nnyo bakyalina n'emitima naye baabaziise jjo. Emitima gyabwe kiki gyazivuddeko? Gyabadde mifu. Olunaku lwaleero ngezaako kugamba nti omutima gwo kasita guvwebuukako ekintu kimu ntunnunsi oba omaze okgenda. Era abasawo nga bakebera entunnu, bakebera obulamu bwo oba weebuli oba tebuliiwo oba wafudde, banoonya ntunnunsi, kyekintu ekisembayo kye banoonya. Amawuge gayinza okuba gakola ki? Nga gakyali malamu, omusaayi gubadde ng'ogukyatambula oba gukyalimu naye bakusala omusaayi gufutuka, naye kye bayita mutima bwe guba nga guluzinze entunnunsi oba mufu. Banoonya bate entunnunsi? Bakebera mu mutima muno, mu kifuba muno, ne banoonya oba gukyakuba oba gukyakuba. Bwe kibalema okuba nga bakizuula wano, basigazaayo okebera ku misuwa egimu ku ze bayita main vessels, emisuwa eminene egisindika omusaayi mu cells oba mu bitundu by'omubiri ebyenjawulo. Waliwo omusuwa omunene ogwangu okwaccessingibwa, era ebiseera ebisinga baba basindika abantu eddagala babateeka wano kanula. Tebatera giteeka eno ku bisambi, tebatera giteeka ki, naye batera nnyo gipositioninga banoonye ku musuwa guno. Omusuwa guno oguli wano ogujja gutera nnyo okwaccessingibwa amangu wano ng'olaba mukwano gwange oba gwayinza okulaba ng'olabira wano kye bayita heartbeat. Omutima heartbeat kikolebwa kitya? Omutima kye organ oba kyekitundu ekiri munda mu mutima gwo ekikuba omusaayi ogwo. Omusaayi ogwo kigukuba guba gwetisse eki? Guba gwetisse kye bayita oxygen gw'ossizza n'ajja mu mawuggwe, n'ayita mu mawuggwe n'regulatingibwa n'ayingira mu mutima. Kati omutima guno gukuba omusaayi ogulimu oxygen oba oxygen owebwe bulamu. Seewo eno eri eno ey'olwala eba ey'olugala eno yeetaaga oxygen okukola emmere yaayo, yeetaaga oxygen okukola emirimu gyayo, naye seera eyo efuna oxygen eyo ng'eyita mu musaayi. Omusaayi ogwo gutambulira mu misuwa, emisuwa egyo eminene egijja gye giba gijja, era buli we gukuba bwe gutyo wepu eno kiwulikika gutambula gukuba kyekimu ne guwulikika ne mu misuwa egyo eminene. Ensonga tugikeberera wano oluusi, ensonga waki time bagiteeka wano oba sekendi kano akantu koolaba seconds oba time bagibalira mu standard units oba engeri gye babalamu time, akantu akatono akategeeza time kekabayita second. Ka second ako kakolebwa kubala ntunnunsi za mutima. Yensonga lwaki essaawa eyo bagiteeka wano, tebajambaza wano mu kifuba naye bagiteeka wano esobole okubalanga entunnunsi z'omutima oba omutima gwo gukyakuba oba omutima gwo gukyareceiving oxygen ne gumukuba mu musaayi. Kyovula abantu baba bagenze mu cardiac arrest, omutima gwo guba gusirise nga tegukyasobola kuba musaayi, naye nga bakyalowooza kyakola kyakyassa, era bakebera ntunnunsi ezo nga kituufu omutima tebakyaguulira nga gukuba, naye nga balaba omutima tebakyagulira nga gukuba, naye nga beetaaga okumanya oba okyali mulamu. Bakebera ku ntunnunsi ezo ez'omutima, oba oli balaba wali nti entunnunsi zo zikyakuba wano naye ng'omutima tegurespondinga nti gwo gukola kigukuba, guyinza okuba gukubira munda ekitasobola kwekola kwaccessingibwa. So in other words kye bayita entunnunsi z'omutima. Entunnunsi z'omutima y'enkuba y'omutima okukuba omusaayi gutambuze oxygen nga bwe bulamu. Katonda agamba bwe yatonda omuntu n'amusizaamu omwoyo gwe, omwoyo gwe gwalinga olaba omukka, omwoyo gwe gwajja mu gwe, gwetaaga okubeera mu gwe, naye bw'aba agenda gukujjako omwoyo gwo nga tegunnagenda gugenda ne oxygen. So kyegamba nti ensi eno okubeerawo yeetaaga the spirit of God, yeetaaga the Holy Spirit, yeetaaga love. Yetaga twayige mabegako nti love is the powerful spirit of God, that is the Holy Spirit. Bw'aba ayagala akujjamu oli ow'omunda omwoyo oyo gwe muka gwatuwa okussa, gwe gwa-activate nga buli cells zaffe ez'omubiri, kubanga omuntu yakolebwa bintu bisatu: ayina omubiri, ayina omwoyo, ayina n'emmeeme.
semmeme ye yekukkiriza ogamba njagala kino sagala kino njagala kuba mugaga njagala kwambala white omubiri gwe guno omubiri gwe tulina so ate omwoyo gwe guli okutuula munda muffe mwoyo gwa Katonda so omwoyo gwaffe ogwo gutuula munda muffe bwe gwetegatibwako omwoyo gwa Katonda nti ku nsi kuno tubeera mu nsi muno nga tulina emyoyo egyo nomaa noofa naye ate waliwo omwoyo ye wa Katonda olina omwoyo gwo naye omwoyo wa Katonda gwe weetaaga mukwano gwange tuvuddeko kati kano ka part 2 kangezeeko kakozesa mu dakiika zino tusobole okumaliriza message eno omwoyo Katonda we yali atonda Adamu ne Eva yabateekamu omwoyo n'abawa omwoyo waabwe n'abawa n'omwoyo omutukuvu bwe kye bataamanya kati bwe baali bamaze okwonoona omwoyo omutukuvu yabavaako ne batandika n'okulanga bali bwereere era wababuuliza nti bwaki mugamba nti muli bwereere ne bagamba ate omukazi ate omwami ate omuki omukazi twalidde ku kibala simanya biki ate ne badda mu kwekwasa olunaku lwayo nziza okugamba nti obuvunaanyizibwa waffe ng'abayambi kukkiriza oba ekitufuula abayambi kukkiriza buvunaanyizibwa nti bano abaana baffe tusobola obbadduukirira n'omutima ogwewaddeyo singa tujjukira nti baana baffe in other words Katonda atujjako omwoyo w'obulamu omwoyo akuma obulamu bwo nga tebufa nga ne wowe ofudde osigala okyali mulamu lwaki kubanga yagamba nti ne Abraham ye Katonda w'abalamu ne Abraham akyali mulamu kubanga ye Katonda wa Abraham Isaac ne Jacob aba akyali ki mulamu kubanga yakkiriza Katonda ekitwetera okuresivinga omwoyo wa Katonda n'adda mulamu bwaffe ne tufuna obulamu wagambira mu Genesis n'agamba nti bwe twali tumaze okwonoona yaddira n'azingiza omuti ogw'obulamu n'agutugamba nti tulina omuti ogw'obulamu waliwo omuti guno gwe twalyako nga ne twonoona naye ate waliwo omuti ogw'obulamu gwe twali nga tulina okulyako tuleme okufa so okufa kwajja gye tuli lwakumala kulya kuti kumulya ku muti ogwatoganidde okola lwakumala kujeema lwakwaniza kibi munda muffe ekibi mu bufunze bwe bujeemu eri ekigambo kya Katonda buli bwojeemu okola okwagala kwa Katonda oba omaze okwonoona oba okojeemu okola kikasita agamba nti kola kino n'okigaana oba omaze okwonoona be it what oba what yasinga Abraham yagaana okusaddako omwana we yali amaze okwonoona naye we yagonda yafuna obulamu era bugamba nti abaatubalirwako bajjajja yabakimubalirwako kubeera jjajja wabakkiriza Katonda n'alagaana naye n'abeera Katonda we so omwoyo wa Katonda ajja muffe singa tumaze okukkiriza okwagala kola okwagala kwa Katonda ne tukkiriza Kristo Yesu okubeera omwana we n'atulokola okuva mu bibi byaffe ye ni Yesu we muti ogw'obulamu gwe tusembeza munda muffe y'ensigo ey'obulamu etandika okuzaala obulamu munda muffe tugenze deep eyo nnyo tujja kwongera okuba nga tugeregerwe naye katutambulire ku kino Katonda bwe yamala okuŋŋamba nti earth is heart but with earth is heart but whose heart is earth will stay ensi eno omutima naye omutima guno gwani ensi eno mwe tuli n'amaani n'aŋŋamba gwe mutima gwange wava n'ekigambo mine heart helpers mu nsi muno mulimu abantu Katonda bagenda okukozesa nga emisuwa gy'emisaayi ye bw'aba gwe mutima nga n'asindika obulamu nga kyekigambo kye alina abantu bagenda okuyisaamu emisonga ki mu message yasembayo nabaga Katonda ayagala tukozesa nga branch ayagala tukozesa nga veins wetwayimbira kuyimba lwa I'm no longer a slave of fear but I am a child of God wagamba nagamba nti from my mother's womb you have chosen me love has found my name love has found my name love has called me a name has said me a name Katonda kwe kwagala gagamba nti okuva mu lutwa mama wange wanonda Kitega nsinga agenda kutwa mama wange wanonda omukwano ne gulyoka kumpita erinnya I've been born again into a family ndinazalibwa bujja nengenda mu family blood flows through my veins omusayi gusigala kakati gukulukuta okuyita muki mu misuwa gyange kyemba nnyonnyodde nti ffe Katonda ba disciples ba Katonda gye misuwa gya Katonda gwe musaayi be bantu bakozesa okuyisa mu message ya Katonda gwe musaayi ensonga lwaki ne ku musaalaba yakozesa musaayi okusobola okutununula kubanga ffe tuli musaayi byonna ebiri mu mutima gwa Katonda byonna bikontuba mu mutima gwa Katonda mu nsi eno gwonna musaayi omuntu oli musaayi
gwa Kristo ensonga ki yalina okuyiwayo saddaaka eyo asobole okujjayo omusaayi kintu kinene nnyo wetuniyongerako mu maaso kyongero kiseeyalinga message ez'enjawulo mujja kwongera otegeera waaki abantu beetaaga musaayi ye waki Yesu yali yeetaaga musaayi okubanga aguwaayo ku musaalaba tusobole okuba nga tukola kitulokolwa naye mu kugenda mufunze mubumpimpi omutima gufulumya entunnunsi entunnunsi ezo zibalibwa na budde obudde bubalibwa mu seconds mu butuntu butono bwe buti so heartbeat is a second kitwale bwotyo nga gwe bwoyinza okitegeera nti heartbeat is a second message y'olunaku lwaleero tugamba you've got a second to share to purpose in the kingdom to share as you sound worship or as you sound purpose into the kingdom of God. Olina akatikitiki ak'okugabana osobola okufuluma eddoboozi ery'okusinza mu bwakabaka bwa Katonda eddoboozi erisobola okugasa banno era tugenda mu byawandiikibwa bitugamba katusooke tusome mu Yobu 3:16 atugamba nti Yobu 3:16 osobola okusomayo munnange gwali awo osobola opozinga n'otuuka n'omwana kalaki n'ojja n'osomayo Yobu 3:16 atugamba bw'ati nti kansome Bible King James gyensoma ng'ate bemalawo nzivunula mikwano gyange Yobu 3:11 atugamba if they obey and serve him they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Abantu ba government ennaku zino bajja bagamba bateeka ku bipande bya prosperity what democracy and so on but what really prosperity is prosperity togenda mufuna lwakuba oyogera nnyo prosperity is after obeying to serve the Lord. Bw'obakkiriza munnange okubeera branch oba okubeera omulandira gwa Katonda okubanga akuyisaamu ebyobugagga bye Mukama akugamba nti ogenda prospering ogenda kulaakulana buli lunaku they shall live their days in prosperity. If they obey to serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Ojja kubala emyaka gyo nga gyakwesiima kubanga ojja kuba ogagabadde lwakuba wagonda n'okola ki n'oyagala Katonda n'oweereza Katonda. Katonda ayagala tumuweereze nga tukolanga ba disciples be ku passinga over njiri ye. Mine heart helpers. Mumanye mission yaffe yakwasembolinga abantu bangi bonna babeera baki abayambi babannaabwe ffenna twagalanenga tuliwo okulavinga God forward. Mukama atugamba mu Yokaana 15:9 nti nga Katonda bwe yayagala nga taata bwe yanjagala. Yokaana 15:19 ayogera bw'ati bw'oba mugamba addukayo osobola ogenda Yokaana 15:9 atugamba as the Father has loved me so I've loved you continue therefore in my love. Onyirwamera agamba as the Father has loved me so I've loved you continue in my love. Nti kakano musigale nga mukyayagala mwontyo. Mission ya Mine Heart Helpers emiridde ku lunyiriri olwo tuliwo ku lovinga God forward as we love one another. Era natugamba mu nyiriri olw'ekkumi n'agamba if you keep my commandments, you shall abide in my love, even as I've kept my Father's commandment and abide in his love. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. This is my commandment. This is my commandment, that you love one another as I've loved you. Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. You are my friends if you do whatsoever I command you. Agambe nti obwe tukola okwagala kwa Katonda nga kitange bwe yanjagala nange mbagadde mweyongerengayo mu kwagala okwo ye mission ya Mine Heart Helpers tulina kwongerayo mu kwagala kuno. N'agamba nti bw'ogondera okwagala bw'omukondera ebiragiro bye mbalagidde bwe mutyo munaabeera mu kwagala kwange era nange nga bwe nagondera ebiragiro bya kitange nembeera mu kwagala kwe. N'agamba bino bye bigambo bye mbagamba bino ebigambo mbibagamba essanyu lyange lisobole okubeera nga likola ki libeera mu mmwe era libeere nga lijjudde muggwe. Katonda asanyukira era essanyu eriba lijjudde muggwe bw'oba okkiriza okugonda okola okwagala kwe kubanga amanyi ojja kukulaakulana ojja kubanga oganja ojja kubeera and your pressure you shall live tujja kumala emyaka gyaffe mu kwesiima tugenda kubanga tweyagala nanga nonakulaba twagala tulawo obudde nangeri ki gye tuyinza okunyumirwa obudde buno oba obulamu Katonda bwatuwadde nga tuyambagana nga tukola okwagala kwa Katonda nga tugonda okola okwagala Katonda. N'amaana tugamba mu Nnyiriro 12 n'agamba lino lyette
etteeka lya this is my commandment that you love one another as I've loved you. Nti mwagalanenga nganse bwe mbagadde ensonga kituliwo okubanga twongerayo okwagala Katonda nga ffe yakola ki bwe yatwagala. Nabagamba tusula gaba kyotalina wansi ng'omaze okufuna omwoyo omutukuvu n'omanyi obulungi obukirimu genda ogaba n'omwoyo omutukuvu oyo gw'olina n'abalala. Wansi omala okufunayo ekikota ky'ettooke oba ekiwagu ky'ettooke genda okigabane ne munno. Naye omuntu atasobola kugaba yoyo atakkirizanga nti akola ki afunye. Tuyongereyo okusoma mu kigambo mu Luka essula ya 12 olunyiriri lwa 13 ayogera ku mukyala abantu abamu tukuŋŋaanya tukuŋŋaanya ebintu bingi nnyo ne tulowooza nti mu bintu byaffe mwe muli eki obulamu. Ngezaako bagamba nti omutima ogutalina bulamu teguba mulamu. So omutima enseno yonna bweba terina bulamu oba terina bantu balamu enseno tebannamu gwe mutima gwa Katonda. N'omutima gwe guba nga tegulina tunusi za mutima era tuba mulamu. Katonda agezaako bagamba how can we find life. Omusajja atugamba mu Luka essula ya 12 gwayinawo somayo nze soma King James wa nemala nezivunula gwatuusewo gamba amiina. Luka essula ya 12 olunyiriri sura ya 12 olunyiriri lwa 13 katandike ku lwa 13 olunyiriri lwa 13 atugambe bwati and one of the company said unto him Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. Omusajja omu mu kibiina n'agamba nti mukama wange oba muyigiriza agamba Master, mukama wange, speak to my brother that I may divide the inheritance with me, that he may divide the inheritance with me. Tasobola kugabana ku byobugagga bya kitaffe. In other words, balina ebyobugagga bye baali bawakanira okubanga bafuna. Nawe nagambe olunaku lwaliro olina ebyobugagga by'olimu nga ggwe mukwano gwange, olina ebyobugagga by'olimu naye nga ofuna obuzibu okubigabana ne munno nga gwolowooza byobugagga ebyo mwe muli obulamu. Naye kati mukama waffe buno bwati bwatugamba agamba nti bano baali baluganda nga bazze okujja mu maaso ge nga bakayanira ebyobugagga nga bagamba mukama waffe tugambako muganda wange asobole okuba nga akola ki agaba n'ebyobugagga naki nange. Bwati bwayogera mukama waffe nga muzze mu lunyiriri lwa 14 and he said unto him man who made me a judge and a divider over you. Ekigambo ekituukira ku nnyoge enamusetuse ku nnyoge mukama waffe Yesu amugamba sebo amugamba maani sebo who made me a judge and a divider and you ani yanfuula omulamuzi oba oyo omuntu ayagala obbaawulamu. In other words etuntu buli wolowooza nga okugabana tugabane mabegako eyo nalina mikwano gyange waliwo omukadde omu buweereza buno tuweereza tulinamu omukadde omu bamuyitanga muzeeyi Mutwalibbi. Muzeeyi oyo yafiira na mu lockdown twali naye nga tugendanga nga tumuyambanga. Naye omuzeeyi oyo bwe yafa yayogera n'omuntu eyali alina okuyigibirira mbigere bye agabane ebyobugagga n'abaana abigabire muganda we oyo muganda we oyo tuterede sorry Boza katuterezemu katono banayi tukyaliko temuvaako kamera yezuuminze ate ne tuyoka tukyusa na ndabika yaffe wano naye tukyaliko temuvaako mikwano gyange temuvaako tukyali mu zoom ey'amaanyi ennyo naye kati tuteredde tovaako my people my heart helpers madegamba nti omusajja ono ng'amaze okuba nga afuna yasituuka akantu nze Kefa nali siri mwana we yaye mu bintu bye yali agaba yagamba waliwo n'omwana wange Kefa ali Kampala kuba namukyalanga ne ntwalangayo kasukaali ntwalangayo ku mafuta naye nga nze nkola buweereza sirina bbanja lye musigamu. Naye omusajja ono natuuka waliwo olutalo bampita tisebo baatugambye nti ku bintu bye tulina okugaba kuliko naawe kye balina okuwa ne ngamba oke kanzije tulabe okutuukawo ng'abantu batadde amataafu mu mujyenyi
ono bamuzaalirawa nga tebamutugamba nga mbuto nga mukulu nnyo. Natuuka ne mbagamba nze muzeeyi siyanzaalangako nga muzeeyi ki, wabula nali mukwano gwe. Kitegeeza yanzaala kubanga mukwano gwe, yajjanga n'amukyalirangako ne tubaako bye twogera kuba ne mbaako kyemuyambangako. Muzeeyi Mutwale Byono yafa nga ye alina ensigo ndowooza gy'alabe gy'ayinza okukola ki. Era mukumaliriza omukulu yali agala ebyobugagga, yali amba nti we tunaamaliriza simanyi okwabya olumbe kuba muzeeyi yalina musiraamu. Tetuyamba abantu balokole bokka. Muzeeyi Mutwale yali muzeeyi, Wavuuvu Mutwale yali musiraamu. Naye nga nembagamba naye nze ndina mulokole. Taata yafa kituganye naye nze waba alina kyeyayogera muwulire emirembe muba mulina kyemwagala ogabana nange oba temwagala kimulira ki kikyo kye Katonda kyabawadde naye kambabuulire ekituufu. Nababuuliramu enjiri ne mbagamba nze ndi mukwano gwe. Ne baŋŋamba yatugamba muzeeyi yamaliriza yali ababula ebyobugagga bwe yali alekedde okugabula ng'omusika we, yaleka abagambe nti omuvubuka oyo mumuwanga ku ttaka eyo nga muligabana. Saamanya kye baŋŋamba gaba naye nze nga sinaba nabimanya. Nabagamba muzeeyi yali ayagalanga nnyo mutabagane mulemu okweyawulamu. Yesu kyagamba abaana bo n'abagamba ani yanfuula musebo, ani yanfuula oyo omulamuzi mummwe oyo abaawulamu. Kiddala wadizi buli we tulamula bannaffe okubeera nga twawulamu biki tuba tubaawulamu. Twawulamu. There is a principle ezigoverning okukola ki okugamana. Nabagambye bw'obanga onoofuuka eddoboozi ery'okugabana you've got to share. Waliwo enjawulo wakati ya divide ne sharing. Dividing we batuwa essimu katugeze mpaka simu akusebo mpaka simu eko ansaba omuntu omu kubali mu studio no bwe batuwa akasimu we kati katugeze batuwadde akasimu kanu tuli mukaaga. Principle ya dividing yegamba akasimu kanu tuleete embazzi tukatememu ebitundu mukaaga, buli muntu atwaleka akatundutundu. Naye mbuuza akasimu kano kaba kakyalina omugaso, kaba kaluzinze papas kubanga akapapa jjakamu tekagenda gasa atya. Naye principle ya sharing egamba nti wakiri tukkiriziganya ne tukawo omuntu omu oba omuntu omu n'atukulembera ffenna nituba tusobola okuba ntukozesa akasimu kano wembanketaze nenzija nenkubako neki ye division ye dividing ne sharing. Sharing tusobola okufusigaza omugaso gw'essimu, naye division tumalawo omugaso. Ye Yesu kyagamba ani yanfuula omulamuzi mummwe oba oyo abaawula yawulamu. Yesu agenda kuleeta kye bayita judgment ekyo ekigambo kya Katonda kigenda tulamula mu luvannyuma, naye tayagala tutuuke ku ekyo kyatulamula. Ekyo nalyo tteeka nayagala tusooke tugabane obulamu. Era nawalize bwe tuba baakumalawo nga tugamba mission yaffe oba vision yaffe is to end the end, bwe tuba tugenda okumalawo enkomekerero ya buli kintu kyonna ekibadde kitutawanganya tulina gabana olwo enkomerero tegenda kwawo. Ensonga lwaki Yesu agamba yenkomerero y'amateeka gonna ag'obutuukirivu. Bwe tuba twagalanye agamba if you love one another there is no end. Vision yaffe Mine Heart Helpers, vision yaffe esimbira ddala amakanda mu kyawandiikibwa kiri mu Isaaya essula ya 9:7 atugamba atya? Isaaya essula ya 9:7. Mukwano gwange watamanyi Isaaya waaliwo ova mu Proverbs nodda mu Song of Songs oluyimba mu nnyimba oddako Isaaya essula ya 9:7 atugamba of the increase of his government and peace there shall be no end upon the throne of David and upon his kingdom. Agamba nti kansoke ndandike wano nti of the increase of his government and peace there shall be no end. Timukukulaakulanako obwakobufuzi bwe n'emirembe tewali bankomerero. Nabagamba obufuzi bwa Katonda bwe bwakabaka bwa Katonda bwatugamba okunoonya mu Matayo 6:33 to seek you first his kingdom and his righteousness. So his righteousness is peace. The will of God ye peace je mirembe. Kasinga tukola okwagala kwa Katonda ku nsi wagenda baawe emirembe. Ekigambo kya Katonda singa kibaawo. Obufuzi bwa Katonda ye Kristo kye kigambo kya Katonda kingidde mufeera ye mwoyo omutukuvu bwe bwakabaka bwa Katonda. Singa tukiriza omwoyo wa Katonda n'ayingira munda muffe ne tumugabana n'abantu abona ne babanga babunyo omwoyo wa Katonda tegenda kufa kubanga buli muntu ajja kuba asobola okwaccessinga omuti ogw'obulamu n'agulako n'alema okufa. Nalabazi Katonda atugamba nti judgment nga tennatuuka tusobola okukomekereza enkomerero. Tusobola okukomekereza enkomerero eno nga tennatutuukako
kubanga we tuba tulina ekibi enkomerero y'ekibi kola kikufa okufa nkomerero nayo endi ya muntu okubeera nga takyalina kyasobola kwekolera okubanga asalawo okubanga akomekereza enkomerero naye nga tetunasinkana kufa tukyasobola okuziyiza okufa gye tuli nga tutasobola mu banafu abakola ki abafiira mu kwonoona. So in other words atugamba nti mu kweyongerayongerako obwakabaka bwe the increase of his ab'emikwano katudduke mu Ecclesiastes omubuulizi the preacher Ecclesiastes ekitabo kya Ecclesiastes ekitabo ekidirira ku ngero tudduke tulabikana akatundu batusobola okumalayo ku message eno. Wa message zino ziba mpanvu lwakuba tuba abamu tuwetwogera nabo munaye tetubamanyi si ekyaky eyawamu nti munango jamala kino nakibasomesa bo bakimala oba abamu babadde bafollowinga abamu tebadde bafollowinga oba kinsonga kirimu bambiddingana mukubanga abamu basobola okubanga bakwataganamu naki naffe nga tutambula. Ecclesiastes omubuulizi ekigera kitabo essula ya 3 onyirira olusooka otugamba bwe buti to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Nti eri buli kintu kirina ebiro byakyo n'obudde eri omugaso wansi w'eggulu. Nti buli obanga olunaku lwaleero season buli kintu kirina season yakyo ey'okubeera nga gwali waggulu. Olunaku lwaleero oyinza okubeera nga gwali waggulu mu bafumbi nga gwe weewulira. Katugeze Uganda buli muntu yabangako ne season. Uganda yakalisivinga ba presidents 9. Naye buli muntu bamubalira ku kye bayita oba ebisanja oba reign ye oba omulembe gwe. Nga olaba waliwo kye bayita Chronicles of Sound oba Chronicles of Kings. Nti wabangawo emirembe gy'abakabaka nga bw'olaba kabaka Dawudi, kabaka bakabaka bajjanga baddiringana bwe batyo. Naye buli muntu yayinanga omulembe gwe, buli muntu yayinanga season ye nga tumanyi nti olwo onoovaako nkya oba luli. Nenda words naawe olunaku lwaleero tumanyi oba onoovaako enkya oba luli. Naye buli muntu abeera n'omwaganya gwe n'obudde. Katonda akuteekerateekerawo obudde akubeerako n'omwaganya gwakuba yebeera season yo. Oba ogendedde nalala mu Ecclesiastes oba omubuulize essula ya 8 onyirwa 9 is it? Mubuulizi 8:11 sorry 9:11 9:11 omubuulize essula ya 9 onyirwa 11 lugamba I returned and saw under the sun that the race is not for the swift nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happens to them all. Agamba nti laba nakomawo nendaba wansi w'enjuba nti embiro nti abadduka ennyo si be bawangula embiro, newankubadde abo ab'amaanyi okuwangula entalo, newankubadde omugaati ogw'obwereere oba omugaati abantu abagezigezi okufuna omugaati ogw'obwereere, neither yet riches to men of understanding, newankubadde obugagga eri abasajja bakoze eki abalina okutegeera oba bategeera ennyo ti bafuna obugagga, neither yet favor to men of skill, tinewankubadde okuganja eri abasajja abo abaasomako oba abantu abalina kye baasoma, men of skill abalina kye baasoma, but time and chance happens to them all. Nti naye obudde n'omwaganya gujjira eri bonna. Katonda akuwa season yo nga gwe mwaganya go. Era olunaku lwaleero manya oli mu season yo. Season ye omuntu okubeera top obanga olaki protiki n'atuuka waggulu ekitegeeza yakozesa obudde n'omwaganya gwe yalina okubeera ekyo. Katonda n'amuteekayo mu season ye oba kye tuyita time of visitation. Katonda n'amuteekayo ku top nga ku ssaawa eyo bwote bwogenda okubeera ku climax olwaleero Bill Gates tumiina omugagga mu nsi yonna nga bamangu ku ba top oba tulina bakabaka nga President Museveni oba nga bolaba mu biseera bino abantu bagamba Bobi Wine mu biseera bino ye muvubuka akyali waggulu ennyo mu mawanga gonna amotivatinze abavubuka abangi okuba nga bayingira n'ebyobufuzi ne ba artists ab'enjawulo ne bagamba nange nsoma yali ku top ne bakubuuza we wali ku top eyo kiki wagasa abantu wabagamba ki message wabagamba yali batwala mu guloba yali batwala mu geena. In other words you have to count your time to sound purpose or to sound worship to God
in this time you time chronicles of sound tuli mu mirembe egy'okuvuga eddoboozi sound of worship okuva eddoboozi ery'okusinza kubanga gye mirembe gy'enkomekerero ng'enkomekerero tuli kumpi tugamba ate tukyalina okukkiriza okusobola okubeera nga tugikomekereza ng'okuzikirira tekunatukutuukako mikwano gyange so buli muntu yenna alina nga mine heart helper oliwo kubanga okomekereza enkomekerero nga tinnakutuukako nga tinnatuuka ku mwana wo ng'okufa tekunnasisinkana mwana oyo atalina wadde insurance plan esobola okubanga emukiikirira waba alwadde ekirwadde ekyo banga omukazi oyo azaala n'atasifiira mu ssanya nga abuliddwa kutuuka mu ddwaliro ffe tulina oteekawo empenda esobola okuddukira bamaama abali embuto kaakano okusobola okubeera nga bazaala abaana bwe ntusobola abaana bwe okubaaniriza ate omwana gwe twaniriza mu lwaini yaffe oba muki mu mulembe gwaffe nga muto ne tumuteekerawo enteekateeka nga maama asobola okufuna obuuki maama asobola okufuna sukaali maama asobola okuba nga afuna ekyokulya n'asobola okuyonsa omwana omwana n'afuna obudde obuyonsa bakama baffe abatukozesa ku mirimu netuba nga twogera nabo netulanga omukazi asobola okufuna obudde nga tasaliddwa ku mulimu gyakola kino omwana asobola okuba nga afuna obudde obuyonsa tulina oteekawo my god tulina oteekawo ebyaju oba babiyita ebigango omusobola oluyonseza abaana nga mu kibuga eyo ng'omukazi asobola okweta omwana we n'amuteekayo n'adduka ku ssaawa ng'ey'okumuyonsa n'amuyonsayo at eddakiika nga 3 n'amaana adda waka abaana ne batalina abuliisa bamaama baabwe paka ssaawa 3 za kiro nga maama ali mu jjaamu amabeere gazimbye bagakamudde simaya gakoze gatya mama asobola otuuka ewaka ng'omwana yayonseeko in other words tulina oteekawo packages ezo ziyamba abaana baffe oba tekinatuuka muzungu naye wano tukisobola kubanga gwe katonda alina omwoyo we katonda ataddewo obugabizi obwo nga bwakola ki naye ayagala akozese gwe osobole otuusaako obuyambi eri abaana mikwano gyange katugende mu maaso n'ekigambo mate bwatugambye mu Ecclesiastes essuula esooka n'atugamba nti eri buli kintu kirina obudde kirina ebiro byakyo bye bayita season n'obudde eri omugaso katonda yatuwa entuno season ez'omutima lwa mugaso katonda akutaddewo gwe okubeera mu nsi muno ng'ogabana naffe obulamu ku lw'omugaso ku lw'okugasa banna abakuliraanye otya waliwo ekigambo ekimu mukama kyeyongera okwongera okumbi kuli yeyaŋŋamba nti the only thing we share inevitably on this earth is a second ti ekintu kye tuyinza okugabana kuno ku nsi kyotasobola kwewala azilongazi ng'oli mulamu bakiyita second oba yentunusi y'omutima nga bwe zikuba eri munno Bill Gates bwe zikuba eri bano era ng'ekintu kino katonda yakituwa nga tekiriiko kigero oba ŋŋambe nti nkyogere ntya nti entunusi y'omutima gino yagigera nga olaba time yo gyakuwadde ku nsi bwe bulamu ya life span yo gy'olina naye agamba nga bwekuba ekintu ky'ogabana ne munno omulamu ku ssaawa eno mu kiseera kyekimu oba mu sekendi yemu bagiyita heartbeat is a second ensonga ki message y'olunaku lwaleero eriko bagiyita you've got a second to share waliwo second gye tusharinga inevitably gy'otalinaako maanyi wabula kyekirabo kya katonda kyatuwadde nga bwe bulamu z'entunusi z'omutima ekyo kintu togenda kyewala kigabana ne munno kyava atugamba nti kyekintu kyokka kyeyatuwa kyogabana ne munno tokirinaako oyinza kifuga n'ogamba nti nga nze bwe nzisa ono sijja mukkiriza abeere nga siza mu sekendi yemu gye nzisizaamu nedda omuka gw'ossanga bw'ossa olwaleero n'okola bw'oti n'oli naye gwassa era gwafulumya sekendi eyo heartbeat kyekola munda omutima ne gulyoka guregulating omukka ogwo engeri gye guyingira mu musaayi gw'osiza gwonna kagubeere mungi kagubeere kigwa omutima guregulatinga oba gupima mukka ki ogugenda okuyingira muki mu misuwa go ensewo zisobole okussa si ensonga waki mbagamba mikwano gyange lwaki olowooza nti tolina kugabana ne munno ky'olina Luka 12 ayogedde n'atugamba Luka 12 ketugende mu 12 Luka 12 olunyirwa 3 n'agamba nti agambye omusajja ono olunyirwa 14 Yesu agamba who made me a judge agambe Yesu yanukula omusajja yagamba nti ngabanyizi tugabane ebyobugagga ngambire ono muganda wange tugabane ebyobugagga ne bakitange n'amugamba ebigagga by'ebyobugagga bya kitange naye n'amugamba nti maani musasebo who made me a judge or a divider among you nabanazenga eki division ne sharing bwe kibeera nti ani yanfuula omulamuzi oba oyo abaawulayawulamu n'alyoka ayogera mu nnyiriri 15 Yesu akyayogera and he said unto them take heed and be aware of covetousness nti mwegendereze covetousness munnange gwasobola okinyonyera mu ngeri ey'olufutifuti oba n'okiza mu Luganda simanyi yeki yakyogera mu Luganda naye mwegendereze omutima ogwo
oba si gwa kweyagaliza kati it's like part of selfishness wabula omutima ogwo baguyite obw'omukodo oba guyite si omukodo oba tuyite tutya omutima ogw'okubeera nga weerowoozaako nga gwe wekka katukyongereyo mujja sobola okitegeera mu statements ebirawo be aware agamba take heed mwegendereze ye mukama waffe yesu agamba abayigirizwa be banga bwe yali ayogera naye ng'omusajja tannajja n'abagamba mwegendereze take heed be aware of covetousness mwegendereze muleme okutwalibwa n'ebyobugagga oba okutwalibwa n'ebyo bye mukuŋŋaanyiza. For a man's life consists not in the abundance of the things which he possesses. Tikubanga obulamu bw'omuntu temuli mu bungi bwa bintu ebyo by'alina oba ebintu ebyo bya owninga oba ebintu ebyo byakuŋŋaanyiza. For a man's life consists not in the abundance of the things he possesses of the things which he possesses. Obulamu bw'omuntu temuli mu bungi bw'ebyo ebintu byakola ki by'alina oba by'alina possess by'opossessinga nga bibyo. In other words, obulamu bwo ngezaako okugamba gwe alina container ng'ejjudde $, oba ng'olina akawunti ng'erimu akawunti bimidde tebinayimirira mukwano gwange awuliriza tuli wano mu ofisi ya Kefa bwetu tufaananye munasonyiwa okubanga tubadde tukebera oba tukyali ku mpewo oba twafuddeko dda bwati bwagamba nti obulamu bw'omuntu tebuli mu bungi bw'ebyo ebyobugagga byakola ki byalina byakuŋŋaanyiza. Mbadde ngezaako okugamba nti oyinza okuba nga olina zaabu oba olina akawunti yo kebenga eriko $1 billion obulamu bwo second Katonda gy'akuba oba heartbeat yo teriko mu $, eyo gy'olaba gy'olina wadde $1 emu wadde shillings emu. Obulamu bwo tebuli wadde ku bulooka wadde akasenyu akamu ako koolaba akali ku nnyumba yo gye wazimba amatiribona oba olubiriro lwe wazimba. Your life consists not in that. A man's life consists not in the abundance of what he possesses. Abundance of which obulamu bwo temuli mu ebyo. Kyenagambye obulamu zentunusi z'omutima. Katonda takwatunusiza mutima kusinziira ku bungi bwa byabugagga by'olina mukwano gwange. Nedda. Akuwa entunusi z'omutima oba obudde abukuwa osobole okugasa obwakabaka bwa Katonda. Ab'emikwano tubadde tukyasoma mu Luka 12, 13, 14 tubadde tuli ku 15. Katonda ng'agamba nti beera mwegendereza eri bwe bayita oba bannaakalyakaani oba omwoyo ogwo gutaagala kumattira ogwagala okunyigiriza oba ogwagala okwezza gwokka. Bwagamba take heed and beware of covetousness. For a man's life consists not in abundance of the things which he possesses. Ti obulamu bw'omuntu tebuli mu bungi bwa bintu byakola ki byaweereza byalina. Kinewankubadde ng'olina ennyumba nga nnene naye ng'ennyumba yeyo terina muntu mulala gweyinza kugasa okuggyako gwe gw'olowooza nti erina kugasa gwe. Obulamu bwe nkyengezaako okugamba nti obulamu bwo tebuli wadde ne mu bulooka emu. Obulamu bwo tebuli wadde mu bulooka emu. Obulamu buli mu kigambo kya Katonda. Once we obey and serve the word of God or serve the will of God or obey to the command and the word of God, osobola okubeera nga otwala obulamu buno mu maaso. Obulamu bweyongera ku lwakuba tugonze tuwulira amateeka ga kitaffe nani n'ennyaffe. Atugende ebyawandiikibwa era ekyo kyensonga bakyayogera mu Efeso 6 yosooka n'agamba abaana mugodere nga bakitammwe ne bannyammwe kubanga ekyo kyekisanyusa Katonda era kyekituufu mu maaso ga Mukama Katonda mu respectinge bakitammwe ne bannyammwe kubanga amateeka gonna liteeka eryokka ekisooka ekirinako ekisuubizo ekisooka okubeera eririko etteeka erisooka okubaako ekisuubizo mabega waalyo nga kisuubize kwe okubeera n'obulamu obungi that you may have long life. Nga obulamu musobola okubeera n'obungi
ate nga bwakwesiima kubanga kisanyusa Katonda. Kyava agamba katongere wano mu Luka 12:16 n'alyoka ayongera n'agamba, Yesu ayongera okugamba abayigirizwa n'abagamba, and he spake a parable unto them saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. Nti ettaka ly'omusajja omugagga lyakungula amakungula nga mangi. Ettaka nga wolaba Katonda n'agambye nti ensi eno gwe mutima. Kati ate omutima gw'omuntu, waliwo abantu nga balina emitima ng'emitima gyabwe gisobola okwagulesinga obulamu ne bakuŋŋanya amakungula mangi. Naye agezaako kugamba nti olwaleero gwe sizoni yo, lwaki nagambye sizoni yo nti naawe olina ky'osobola okungula mu bungi, oba ky'osobodde okungula ng'ate munno omulala ow'ekabudidiri oba ewaaki tasobola kikuŋŋanya, oyinza okuba gwe osobodde okukola ki? Stowayo oba engoye zo zibadde nnyingi mu makungula. Naye bulira bw'ayogera agambye nti certain rich man's ground what brought forth plenty. Agambye ground of a certain rich man brought forth plentifully. Nti ettaka lyaleeta ebijimu oba lyaleeta yakungula ebintu bingi okuva mu ttaka nebyalinda osatasuubira. Kati oyongere oba ne webadde osuubira naye nga oyinza okuba gwe munange bw'oba olimye season yiyo olima ebintu nebibala oba obadde okola abanga nze Kefas benviri oba ki naye nga bwe wenkola ndaba nga waliwo omukisa sente zijja nyingi okusinga ne kuza abantu abala. Katonda bw'ati bw'ayogera gy'oli agamba a certain ground of a certain rich man brought forth plenty. Ettaka ly'omusajja omugagga lyaleeta ebibala bingi nnyo. And he thought within himself, ne yeerowooza ye yennyini munda mu ye, saying nga bw'agamba, what shall I do, because I have no room where to bestow my fruits. Nti ki kye nnaakola kubanga laba siina na kifo kimala wakubanga nteeka ebibala bino byenfunye binterekera bino ebibala byenfunye. Ewunyire 18 agamba, and he said, ne yeegamba, this will I do, I will put down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. Nti laba kino kye nnaakola, ngenda kusuula wansi buli materekero gonna nga menye ngateeke wansi, nzimba amaterekero amanene, era eyo gye ngenda otereka ebibala byange n'ebyamaguzi byange byonna. Inala wazi waliwo abantu abagamba nti afunye kinene naye ng'agamba kangende ngule egindi olwo ndyokenga ziyo Bwakabaka abaana bange batatuula ne balya bajoga bujozi. Bwati omusajja naye bwati bwe yalooza n'akagamba mu Nnyiriri 19, and I will say to my soul, era laba njagamba emmeeme yange. Bwati bw'agamba nagambye omuntu akolewa emmeeme omwoyo n'omutima n'omubiri. Emmeeme ye beeyayana okubanga efuna ekintu ekirungi yeekwawulira nti n'alidde muwogo sagala lumonde. So agamba, and I will say to my soul, era njagamba emmeeme yange, soul, you has much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink and be merry. Nagamba nti emmeeme yange olina ebintu ebyamaguzi bingi n'obulamu bungi nnyo byamaguzi byosobola okulyako emyaka gyonna nga tokyakola. Nagamba nti gwe weewummulire, lya onywe era osanyuke. Abantu bamaliriza nga bye balina bajwera mu mabaala bagenda ne bakola zipate, birthday nefuuka birthday, simanya biki birthday mukolo ne bakola millions 5, omukolo tekyaliganya. Naye mu nsi efaanana bwetu nga tulinamu abaana nga mugenda maliriza mukole embaga yammwe male muzaale abaana beyongere ku millions ezo, nabo wadde omwana wa ali bulungi naye nkugambye in the average abaana bali vulnerable bonna. Lwaki tosobola kulabirira mwana omyako naye oba osobola omulabirira tomanyi bigenda kugwawo nkya. Bwati bwayogera tweyongerewo agambye Onyiriri 2, but God said unto him, you fool, thou fool. Agambye naye Katonda n'amugamba oyo omugagga yali yeeyisa bw'atyo n'amugamba yogera bw'atyo n'amugamba, you fool, musirusiru gwe, this night your soul shall be required of you. Then whose shall those things be which you have provided? N'agamba nti musiru gwe. Katonda n'amugamba bw'atyo omusajja nti musirusiru gwe, ekiro kya leero omwoyo gwe gusobola okubeera nga gwetaagibwa, oba omwoyo gwe ng'omuntu, omwoyo gwe nagambye guli munda gusobola okuba nga gwetaagibwa, oba asobola okugukujjako
kati olwo oba osobola okufa kati olwo ebyobugagga byonna by'okuŋŋaanyiza ani anaabeera nannyini byo okyali wekka oba okyalinawo bw'olabanga ggwa bw'okola ki agambe naye ng'olowooza bw'otyo okwekolera nga ggwe n'osanyuka byonna okola ku lulwo for God and my stomach byange na lubuto lwange for me twagala nnyo akagambo ka me buli kimu kikwata ku nze yani oyo analyako okulya kange mumanyi yankolera kimbulamu in other words tweyongereyo n'amaani agamba mu lunyiri lwa 21 so is he that lays up treasure for himself and is not rich toward God. Tibwatyo bwali oyo akuŋŋaanya eby'obugagga ku lulwe yekka era ne maaso ga Katonda si ye mugagga. Katonda alina gw'ayogerako omugagga. Waki omugagga yoyo asobola okugabana kyalina n'omulala. N'amaana tugamba mu Lunyiriri lwa 22 and he said unto his disciples, therefore I say unto you, take no thought for your life, what you shall eat, neither for your body what you shall put on. The life is more than meat, and the body is more than the raiment. Nti n'ekyo abayigiriza temweralikiranga kikye munaalya newankubadde kikye munaakola ki nti kikye munaalya newankubadde obulamu bwammwe temweralikiranga kintu kirowoozo temuteekanko kirowoozo kyonna ku bulamu bwammwe newankubadde kikye munaalya newankubadde kikye munaalya oba kikye munaayambala tinaye okubanga obulamu businga nnyo emmere newankubadde omubiri gusinga nnyo ekyambalo. Katonda akuwadde omubiri muganda wange ng'oli mulamu. Katonda akuwadde obulamu heartbeat ng'oli mulamu. Asobolera ddala okukugabirira bw'oba ng'okkiriza okugabana ne banno ebintu bigenda kukubaganyizibwamu mukwano gwange osobola okufuna ekisingaku ekyo ky'okola ki ky'olowooza nti ky'olina olwaleero naye nga tebisobola kukubaganyizibwamu ku lulwo newankubadde olw'amagezi go newankubadde olwa investments z'okoze nnyingi mu mawanga ag'enjawulo nedda zigenda kukubaganyizibwamu ng'okola ekigambo kya Katonda nga essente yo efunye omugaso mu bwakabaka bwa Katonda oba ebyobugagga byo oba ekitole ky'ettooke kyekyo nga kigabanyeeko n'omuntu omulala ne kiryoka kivaamu eddoboozi erigenda okusanyusa Katonda. Mikwano gyange njagala nkomaawo mu bufunze tulina sekendi ey'okugabana. Tulina sekendi, manya nti buli sekendi ekuba tulina sekendi eyo oba oli mu bulamu buno lwakugabana kwekyo ky'olina. Olina ekirabo. Waliwo abantu abamu nga balina ebirabo nga tebifaanagana naye birungi nnyo nga naye g'ogamanza bali abo ogagga bye boogerako. Olina ekirabo. Abantu bwe tuba ku Mine Heart Helpers ku group ya WhatsApp obalaba mbazo bagamba bannange tuweeyo naye abantu balina ebirabo balina zikampuni balina projects zaabwe ennungi ze bakoze. Abamu ogenda kulanga bataddeyo ennyimba subscribe luyimba naye bagamba owakuyimba nga emuli eyo nange ndi muyimbi naye twerowozeemu ngeri ki gye tuyinza okukozesa ennyimba zaffe okugabana okwagala n'abantu abalala oba waaki zikozesa okubuulira enjiri. That's why tuziyita gospel music. Kati waba bataddewo ennyimba ezo osobola odugabana n'omuntu omulala oba n'ekirala nti oba oluyimba olwo ng'olufunyeemu ssente oba osobola oduleeta ne tuba nga tusobola okuba nga tuteeka mu platform tusobola okuba nga tufuniramu ssente n'oyambangako aba nakwate naawe n'ofunako kyokola ki kyolina. Tuleme okulowoozanga ku lwaffe nze ku lwange tukolere treasure ku lwaffe ffekka. Mikwano gyange ebyobugagga bigenda sirana naffe era tugenda fa tubirekero biweebwa abo abanaagonda okuweereza Katonda. Kimbagamba nsigadde kefa God's love era nga mu kusembayo ngezaako bagamba nti there is a difference between a sound of worship and the sound of music. The sound of music is watching abagament love badde nga sinagenda kushu nabagament ministry ya Mine Heart Helpers is a love and worship Christian ministry of helps. Buno obuweereza bwakwagala nga tukola eddoboozi ery'okusinza nga okwagala n'okusinza Katonda mu ddoboozi ery'okugasa obwakabaka bwa Katonda ng'Abakristaayo nza okuba tonnalokoka naye ngezaako okugamba bw'onooba olina omwoyo ono wa Kristo ng'oyagala okuba ng'oweereza Katonda weetaaga omwoyo ono kubanga tosobola gaba kyotakola ki kyotalina. Kyeva gamba gwe mukwano gwange ayagala okulokoka nti ng'oyagala okuvuga eddoboozi ery'okugasa ku nsi kuno mu sizoni yo n'ekyo ky'olina awo w'oli
weetaaga omwoyo wa Katonda, weetaaga okulokoka. Era ngamba eri buli muntu yenna awulidde akatambi kano nga yali atazze okulokoka, yogera wamu nange, yatula wamu ebigambo bino nange wamu, gamba nti ayi Yesu, olwaleero nkwebaza kubanga obadde mulungi eri obulamu bwange. Laba onjagaliza era omanye ebirowoozo byange era omanye okwetaaga kwange. Neebaza nti nga bw'onfaako nkitegedde nti onjagala era nange nsazeewo okukkiriza okubeera omulokozi wange. Laba nyambaze ekisa kyo okuwangula ensi eno n'omusaayi gwo, ontukuze onziggyeko ebibi byange. Nyamba onsangule amannya gange okuva mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'abalamu. Okuva lwaleero sitaani mwegaana, n'ebikolwa bye mbyegaana, n'endowooza ze nzeegaana. Nze nsenze Yesu abeere omulokozi wange emirembe n'emirembe. Amiina. Kano akaseera kano mukwano gwange alokose, nkusabye bw'oba ng'owulidde message eno, baako engeri gy'osobola okusindikaku ka message akalaga nti munange nalokose. Naye yonna ayagala okuba ng'owaayo, osobola okuyita ku 0 ku namba z'essimu. Ku namba z'essimu ng'oyagala okuwaayo, tulina treasury account yaffe eya mobile money. Kwezo mukwano gyange nja kuzoogera olala kwa nsobodde zitegekera wano, naye nga oba oyagala okuba nga omanya oba oyagala okuzimanya ng'ovudde ku mpewo kuno, osobola okuba ezange nensobola okuzikusomera oba nezikusindikira mu message eyange eri 0774 052 259 0774 05 2259. eyo ye MTN. Ya Airtel eri 0759 75 40 29. Nti Airtel eri 0759 75 ana 29. Onkubira n'ombuuza ekintu kyonna niwe okuwagamba nti naali waddeyo nti oba nze n'ekirowoozo engeri gye twali badde tusolozaamu obuyambi, oba naye mukwano gwange yayagadde okuyamba, banaye tubeetaaga tusobole okutambuza enjiri eno. Mugenda kulaba nga olunaku lumu tusobola okulokola eggwanga ne tufuna obuyambi ne tuyamba abaana baffe. Kansembeyo nga mbagamba nti olaba omusajja nga Coca-Cola oba MTN oba Airtel ekampuni ngeyo yateekawo emikutu guno gwolaba nga olaba kalayini kano ka network ako kolaba kalayini k'essimu ako, naye nga buli muntu akalina mu Uganda muno mulimu abantu nga network emu erina abantu miliyoni 10. Tebereza singa miliyoni 10 ez'Abannayuganda abo tekuliko muntu alina simu eyo ng'ali wansi wa myaka 14. Naye bonna abazirina ezo be bantu yenagayo emisobola okubeera aba helpers. Singa muba musobola okukuŋŋaanyaako kale ka airtime ka nusu 10 ku buli airtime wa nusu 10 gwe muteekako oba wa 5 oba kankugereze omusajja oyo waba yakola network ngeyo, kanjogere nti omusajja oyo waba yakola network ngeyo asobola okuŋŋaanya mu miliyoni 10 ez'abantu nga bajja ku nusu 10 aba akuŋŋaanyiza obuwumbi 10 mu buli lunaku bw'aba akuŋŋaanyiza 10 olwo. Kitegeeza singa naffe tusobola okuba nga twekonectinze ne twenetiwakinga bulungi nnyo ne tugamba nti olunaku luno tugenda kugaba nusu 10 oba tusobola okugaba nusu 10 nga twekuŋŋaanyiza nagambe Uganda erimu abavubuka ababalirwa wakati w'emyaka 14 wansi w'emyaka 10 waggulu w'emyaka 14 paka ku myaka 65 bali obukadde nga 20. Naye obukadde 10 bwokka nga bwasazeewo ne bugaba tugenda waayo 10 oba buli lunaku oba luvannyuma lwa nnaku 3 oba nusu 10 buli mwezi oba buli wiiki ne musalawo ne muganze nja kiwaayo, ne oba ng'osalizeewo ku lulwo nonganze mu mwezi nja kuwaayo 1,000 nja kuwaayo emeka, ngezaako okubalira ku nusu 10 kyokka nti obukadde 10 obwaba helpers nga buwaddeyo nusu 10 kitegeeza tuba tuwaddeyo akawumbi kalamba kasobola okubaako kye kakola mu bulamu bw'abaana. Ne tuzimba oba ekintu ekinene oba ne tuzimba eddwaliro oba ne tuzimba homes nga 6
mu bifo ebyesudde ebiri eyo n'ebifo eby'omu kibuga omuntu wasobola oyonsiza omwana omuntu wasobola omwana atalina kyakulya wajja nasobola okuba nga afuna ekyokulya oba ne tukwata ettaka nga liiryo ne tulima mu myezi ena esatu ne tuba nga tulina sitowa ng'ejjudde ebyokulya emmere amataka gye gali bannange mu Uganda mwe tuli ettaka ensi ekyali fruitful nti tukyalina n'ettaka lye bapangisa emitwalo 10 oba emitwalo 2 esizoni y'emmere oba omwaka omulamba muyinza okuba nga tetunnagula oba bagatunda amataka gali mu millions 7 eka gali mbyalo naye tusobola okakwesafa abamu ab'omu kibuga n'ab'omu byalo nga twegatidde wamu ne tusobola okutegekerawo future y'abaana baffe. Project ennungi nnyo ate n'ekirala gwe atalina kyakukola kuba kasimu twogeremu bwe tuba tukuŋŋaanye mu meetings zino tuyigiriza abantu engeri y'okukolamu ne tukolamu nabagamba tukuŋŋaanye obubokisi akabokisi ako mujja kakuŋŋaanya tubeeko bye tukola naye nga tetunnagenda ku ekyo osobola okubaako gwe atalina kyakukola obadde tolina kyoyinza ssula mu kabokisi ako okuyambako tusobola okuyigiriza emirimu egy'emikono gy'osobola okukola ng'oli wooli oba ng'osisinkanye muno ne musobola okubeera nga mufunamu akasente kubanga naffe kye tulina era kye tulyako. Mukama batuweera omukisa. Nsigadde Kefa God's Love wetunaddako tujja kwogera okwawula eddoboozi ery'okusinza n'eddoboozi erya music tusobole okumanya bwe tuba tuyamba oba nga tuvaamu amaloboozi ag'okugasa tuba tusinza Katonda oba tuba tuli biki. Mukama bampera omukisa. Kefa God's Love gegange nsabira Prayer Palace Christian Ministries pereza ng'omuyambi omwezi okuyamba abalala ndi mubuulizi wa njiri. Mukama bampera omukisa gawulira ng'oyagala okuba ng'owaayo kyonna ky'osobodde okuwaayo okuba omulungi wa ofiisi zaffe zino kubanga bannange nabanjulira nti mu mission yaffe nga 27 December twagenda tuweereza twakwesa emitwalo 22 gye gyali mu nsawo. Mission yaffe gye twasembe eya Easter mu mwezi guno ogwokuna gwennyini twakweseza emitwalo 13 n'ekitundu naye twasisinkanye abaana abamu nga balwadde twasobodde okuyambako bye tusobola twalya n'abaana. Ekirala twetaaga ne website kwesobola okuuploadinga ebintu byo next website gye tusobola okucollectingiranko obuyambi tugezezaako okuba nga tugiteekawo maaso tujja kugibanjulira engeri gye tusobola okuba nga tusolozaamu obuyambi n'ekyo ekikumi gwe kyogamba mobile money asobola okitwala tulina enkola tusobola okikolamu nga ne mobile money ayinza okuba nga simwe tukiyisizza naye ate ne kituuka ku nsawo eyawamu netusobola okuyamba abaana baffe. So bindi nnyo bye tugezezaako okuba nga tuteekawo devices ensonga bakibadde mulaba nga tuludde okujja ku platform lwakuba tukyasetinga tulabe nga tusobola obatuukako message eno gye tuwulira sobola okuba tugitereka nti Kefa omuntu waba agala tweyongako tumusindika busindisi ku site n'alaba bye tukoze n'ayiga emisomo gyaffe gye tusigiseemu naye ajja kubeera nga atwegattako wamu. Ekiruma Uganda ekitulumya obwavu mindset yakusindika buvunaanyizibwa eri ku balala nga Adamu kitwadde twakigira ddala eri ku Adamu. Adamu bamubuuza Adamu naye walidde ku kibala nti omukazi walidde ku kibala nti omusota kwojjako obuvunaanyizibwa ne tubusuula eri abalala naye ekiseera kyaffe ng'abavubuka oba abakkiriza okubeera abavubuka okukkiriza obuvunaanyizibwa nti obuvunaanyizibwa bwaffe bano abaana buvunaanyizibwa bwaffe bwe tunamala okukkiriza obuvunaanyizibwa bwaffe n'ensobi zaffe zonna ze tukoze nti zaffe so si z'oli malaaya eyazadde oba n'oli yayenze nowaki bannange tugenda kudduukirira eggwanga laffe tugenda kudduukirira abaana baffe tugenda kuteekerateekera abaana baffe naffe tusanyuke nga tulabako bwenyi bwabwe nga basoma bulungi nga beeyagala nga tusigalidde tufuna obudde ne twogerako nabo tufuna obudde ne tukyatinga nabo ate tubazimbira efuture ffe gye tutasobodde kwezimbira oba bazadde baffe gye batatuzimbira kubanga tebamanya naye gwe kikubaliddwa Katonda bagamba nti omuntu kyamanyi kyagenda okubuuzibwa kyomanyi Katonda kyagenda okubuuzibwa omanyi kakano bateeka mu nkola okukkiriza okwo Mukama akuwa omukisa ng'otuukiriza okwagala kwe era ng'ogonda tugondera wamu okuweereza Katonda tugenda kukulaakulana tugenda kwesiima mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Nsaba Mukama abampeera omukisa mwe n'abawaddeyo saba Mukama abampeera omukisa mwe n'abafaayo kubanga mugamba nze n'ateekawo akasente n'akola ki abaagala okuinvestinga wamu naffe ng'oyagala okuinvestinga tulina projects etusobola okuinvestingira wamu abo ng'aba Mine Heart Helpers ojja kujjayo wandise mu sako yaffe tusobole okuba nga tusobola okucontrollinga akasente ako tukinvestingira wamu nga naawe weebalirako ku lwekyo. Lwaki byonna tubiteekawo kubanga tumanyi nti abamu tebeesobola ate abamu tebakkiriza nti balina ekitono kisobola okubatereeza muki mu mbeera. Mukama batuweere omukisa mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe. Bye Mine Heart Helpers bwe tube tuyimiridde Mukama batuweere omukisa.